nolwe songe yo basema ne banyabo mwe bali kujja ku mukolo ogufanana bwe gute anga sinagenda maso njagala kubuza omulundi ogusemba yo waliwo alina ensonge ya manyi erobera ababiri bano okugatibwa erogenda mu mfumbo obutukuvu kale wabate wali nandi sabye the right to kiss the broom. Yeah! Ate chichi. Nini nsonga? Nsonga chayo. Nzaba dabuza. Emere yu ya sawa mika.